tukulide ku mwanyi kebere mbale kebere rudda wa mwanyi tali mu tribe tukulide ku mwanyi ng'omuntu ofuula amafuta mutadoba ebeera mwanyi omuntu ogamba nti ngenda kulya ku nnyama lwakatale ebeera mwanyi sizoni ya mwanyi yawereranga abaana b'abantu ng'omuntu okwana omwana mu ddwaliro ebeera mwanyi mwagala kukwata akatale k'emmwanyi mukalinnyemu bantu mwani ali basonyiwa bantu mwe mwagala ki mu nsi muno bantu mwe bwe twabagana ne tubasembeza lwaki mutusasudde bubi lwa nsonga ki buli muntu atutumuka wano mu Uganda atutumukira mu Buganda buli muntu atutumuka gw'omanyi ow'erinnya singa oli wammwe wandibadde n'amaanyi ago osobola okusinzira mwe n'obeera wakitiibwa bw'otyo osobola okuyimira ewammwe eri lwaki temubeerako ewammwe eyo ne mubeera b'amaanyi eyo ewammwe lwaki temuddako ewammwe lwaki munyigiriza omuntu asembayo mumuteeke ku kisenge ky'ensi lwaki waliwo abantu abakadde bonna bali mu byalo eyo basirika basigalira mwanyi bava kubanga n'ebyobufuzi tebabiriiko tebaagala bifo byammwe mu parliamenti tebaagala ntebe zammwe bo tebana kye bamanyi balina ekintu kyabwe kimu katonda waabali mu mwanyi gwe bayimiriddeko mwagala n'akamwanyi mukabajjeko kubanga n'enseenene zasenguka enseenene zagwanga Masaka kati enseenene zigoba luddawa Kalamojjo kati bazijja bolo ne baziyingiza mu balima nannime enseenene nasembayo nga zigwa bundi bujjo bantu mmwe ekitufu mwagala ki mwagala kufuga muntu munakwatya mwagala mube n'omuntu omunkopi omuntu omunakwata alina nekikwaso kitundula nvunza kyemwagala mwagala omuntu aba nekikwasa kitundula envunza kiki ennyo kiki yetwa abakola ki lwaki omuntu mutuusa ku kisenge ky'ensi lwaki mwetera omuntu n'abaagala okubetamwa lwaki mutumalako betwogera mu pabuliiki n'owulira ngo tolina bw'okimira lwaki ensi nnyingi zonna zirina emmwanyi Brazil yemu ku nsi esinga tunde emmwanyi Vietnam etunde emmwanyi Kenya erina Kenya coffee board etunde emmwanyi byonna Tanzania erina emmwanyi Uganda yebadde ng'ensi esemberedde okutunda emmwanyi olw'okwatandisa okufunayo ku busente abantu b'omukyalo bazzeemu okukwata ku busente bazzeemu okulya ku bunyama muwulira muyuli